The Buzz UG, omkutu The Buzz UG kwe tuchari kulapa ntukutu sako esonga ezenja ulo mu entertainment, current events, net sports, iragwe atanaba kusubscribinga, yesonga lwachi nkugamba nti subscribinga, onyigene ukadeka notification, osobola kubanga ofuna updates zizo na wano ku The Buzz UG, baganda bafe abatu gobera okuva mu bitundu byegwanga ebyenja ulo, mwe wali nyo kubanga mche kumide kumukutu The Buzz UG chemukola cha manyi dala, na mwe baganda bafe abali mu diaspora, abali Musinga, Qatar, Turkey, Dubai, Oman, Saudi Arabia, UK, chemukola cha manyi dala okubanga mukyali kumukutu The Buzz UG nafe tuli okulaba ntuwa tusako esonga zonna nga bwe ziri amanya MC Morio Wendy okulaba nti buli kimu mukifuna bulungi wano ku The Buzz UG omugaga lwasa nagaga waffe okuva wali mu kibuga Masaka alabika na ebintu bya relationship tajja kubisobola ebintu bya relationship tajja kubisobola era esawa zino wenjogerera relationship ye ne mwana mwala Angel nayo eyise wetyo emabega kwao omugaga Lwasa yaliko mu relationship ne mwana mwala Dan Nabatanzi naye ekintu tekyabatambulira bulungi kya endinga in tears nasobola kubanga moving on ne mwana mwala Angel era olutalo lwali lw'amaanyi ku social media wakati wa Angel ne Dan Nabatanzi wabula Angel yasobola kubanga luwangula kuba yatwala omugaga Lwasa na mu introducing ayi mu makaga bazadde be nga kiraga nti asobodo kuwangula Dan Nabatanzi bamutwalako omusajja oyo Dan Nabatanzi owakabi akola ku BBS Telefina wabula twajuloza nti omugaga Lwasa agenda kuba asetolinga mu relationship empya jafunye ne mwana muwala Angel oluvanyuma lw'okukyala mu makaga bazadde be wabula ekiriwo kati kiraga nti relationship ye naye eyise ki eninze in tears oluvanyuma lw'aka video kutambula ku mikutu gya social media ka video katambudde so big time ngomugaga Lwasa akola video call ali mukogera ne mwana muwala omulala kiraga nti bali mu love ya amanyi engeri gye boogera mu kusimu ate netufuna maule nga galaga nti mwana muwala ye girlfriend we ompya gwali naye era amaule galaga nti ali lubuto lwe oyo mwana muwala gwabadde ayogera naye mu ka video yako kusimu ye girlfriend we ompya gwali na kati era ali lubuto lwe kiraga nti Angel naye bamusuddewo oba sente ze zimutawanya tetumanyi oba ebintu bya relationship bye bimutabukako tetumanyi era amawula agaliwo galaga nti era asobola okubanga afunayo omukazi omulala Angel naye bamusuddewo kati awo Dan Nabatanzi naye abamusanyufu ye agamba nti wali weepanga kati nawe kokirabe nawe bakusuddewo kati kiriwo kiraga nti omugaga Lwasa asobola okubanga moving on n'omukazi omulala oba sente ze zimutawanya tetumanyi wabula zo esonga bazitu bwe zikyali omukazi oyo tukyagezaako kulaba nti tumufunako details zona zona naye end time tugenda kuba tukuwa details tukubulire yani asangibwawa akola ki gwe kyo ino kumanya nti we kumira kumukutu The Buzz UG osobola kubanga obera updated osobola kubanga ofuna updates zona wano kumukutu The Buzz UG togera ku entertainment mu entertainment togera ku creative and performing arts music analysis ne commentary aba kugutuba nabo wano ba celebrity bo tubakolako interview no soba kwango manya enyimba ze bazako chiche baliko chichinja olu chetuina wano ku The Buzz UG era gwe atanaba kusubscribinga soko subscribinga onyigene ukadeka notification ofune updates nawe aina opinion yo genda mu comment section o commentinge kusonga ngabwe ziri The Buzz UG tuberawo 24/7 tetuzikiza uli sawa uli dachika tuberawo nga tukuwa updates.